togere ku kyerinnya. Bobeera ng'olinganga nze ng'erinnya terinaba kutuuka kuseguliza. Ng'erinnya lye terinaba tuuka kuseguliza nti bujja n'obagamba nti bakulabulabi ne bagamba nti kabuye wuya atuuse oba n'otuukaga nze kabuye. Ne babeera nga bakuseguliza. Aga nti banayo muleke ayitewo, oyo muleke ayitewo. Awo tulaba kuba ebitiibwa abasinga bwe babakola. Muganda wange olina okukola ennyo. Bobeera nga olinganze nga tonnatuuka ku leve eyo. Tuyina okukola ennyo, tulwane, tulabe nti nno tusobola okubeera nga naffe tubitinga odds zonna zonna okubeerako abantu abategeerekeka, abantu abamanyibwa, abantu abalina ekyenjawulo oba ekyenkizo ekyetaagisa okubeera ng'ate oboolyawo tuweebwa ekitiibwa. Tuyina okukola ennyo, tuyina okufuba okulaba nti nno naffe tubeerawo waakiri bwe tugenda ne bagamba kyekyo omukulu atuuse nga balina ekitiibwa naawe kye bakuwa ekyenjawulo. Tulina okukola ennyo, tetulina kugwamu maanyi, tetulina kupowa, tetulina kwemalamu maanyi, tetulina kubeerawo mu kubeera mu kukungubaga bbanga lyonna. Tufube kwerwanako bulikanaku buli kiseera. Osanga lulibolo ate ebintu ne bitereera. Osanga lulibolo naffe ne tubeera nga tutuukawo awo we tugamba nti nno kati kyekyo. Waakiri waliwo gurupu w'abantu we ntuuka, gurupu y'abantu gye ntuukamu ne bagamba nti omukulu wuuyo atuuse, oba wuuyo gundi atuuse, wuuyo wagundi atuuse. Ekyo njagala tukimanyi nti tujja kituukako na kukola birungi kye kisooka, ate kukola bulungi n'okukola ennyo kye kigendo tuyamba. Kakati ekigambo ky'okubeera nga weemalamu essuubi n'amaanyi kye njagala osooke oviireko ddala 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 mu bulamu bw'ensi eno. Kijja kuyamba nnyo okubeera ng'ate obeera wanjawulo mu mbeera eyo yennyini nnyini. Tulwane tufube, tulabe nti nno tukola ate tetupoowa, tetugwamu maanyi. Oli ne wajja ng'akumalamu amaanyi atya, tomukkiriza muwuliriza kuba ayagala kusuula busuuzi.